Mama Fina, Uganda wetu setechetaga sente yo. Gemazima. Uganda wetu se techetaga obo sente obo dukirira nti abasawo bagala miliyoni nojiwayo. Uganda yetaga mirembe. Nchidamu, Uganda twetaga mirembe. Twetaga omuntu alinzo kuyimirira ne munna Uganda. Ne tulwanirira eddembe lya fe. Munna Uganda ojja kumbuza emirembe gye giriwa atagitegeera. Nange ngenda kubuuza. Wogula ekitanda kya miliyoni 5 n'otakiteekamu mu faliso osobola okwebaka obulungi. Aa, wokigula nga kirimu ebiku osobola okufuna otulo. Jeje emirembe gye twetaaga mu ggwanga lyaffe. Ntiedda bakitaffe baalina emirembe. Yalekanga nusu bibiri ewaka. Naye olw'okuba maama yasekudde ebinyeebwa mwasobola okulya. Maama yagenze mu lusuku n'ayunja ettooke mwasobola okulya. Bakwatanga omutwalo ne bagula ennyama. Ne bagulako n'ettooke ne badda ne balance. Twasobola okusurvivinga mu nsi yaffe. Naye muganda wange ddira omutwalo gw'olina mu nsawo leero gugeze guddeyo emabega. Ng'ebisatu bya mugaso oba ebibiri bya mugaso. Omanyi ssente z'olina. Tekikyaliwo. Tuli mu nsi nga n'abasuubula China baba ku bwa Katonda oba banaabigula. Olw'embeera mwe tuli. Tuli mu ggwanga ng'abasoma P7 nakati ba chairman. Ekyokulabirako taata wa Maria ki yafa chairman. Nengo obuyigirize bwe tebutuukanga na musini ya firi. Sawa ya leero ebyenjigiriza mukamu 7 atalina yadde buyigirize yabikulira. Nti omwana n'asoma n'afundikira nga alina simu ku kyeyo kujetega n'ayogera mu luzungu mu ntaase. Ogenda okunoonyereza nga yasoma n'emirimu nejibula. Tetulina dembe mu ggwanga lyaffe Uganda Mama Fina. Walabisiza nnyo gavumenti gyo supportinga. Tolinza omulwadde talinza kubeera mu ddwaliro lya gavumenti. Ne bakugamba soko oteeka akakadde bali. N'okuba essimu nti musonzeewo mmeka mu ddwaliro lya gavumenti. Ofunda konti yabadde muli ya private. Erya gavumenti. Ne mumala okusonda obusente. Kati olowooza tunavayo Mama Fina tukwebaze. Era tukutijise. Nti wakoze omulimu ogw'amaanyi. Okulekola bisa gavumenti gyo supportinga. Bannayuganda mwenna abasuubira okukola amannya n'okuwaayo ssente nga temulwaniridde eddembe. Ddembe lyammwe bannayuganda kye kikulu. Nga ggwe Mama Fina weetaaga mirembe ne ssente tozirinaamu mirembe z'olina. Baakukubira omusajja gw'oyagala Bbaawe amasasi. We baamukubira waaliwo kamera za gavumenti. Nakati bakyali mu kunoonyereza. Okyalinza okufuna omulala naye ne bagamukuba era ne banoonyereza. Nga we bazze bakyanoonyereza ku buli omu attibwa mu ggwanga lya Uganda. Asia tugenzeeko awummule mirembe mukazi wattu. Wabanga yaweereddwa butwa era nabo bigenda ba mu kunoonyereza tubyerabire. Jeje emirembe gye tutalina mu ggwanga lyaffe. Gye twetaaga omuntu omu alinza okugitunnyonnyola yono Bobi Wine abantu gwe bayayaanira. Wuliriza nnyo message ya president ya kugambye bantu bangi be yasoma nabo. Naye abasanga ne bamugamba etukulabye obbi ogi tukulabye. Naye tetusobola kwekubya nawe kifaananyi yadde okubuuzaako waliwo abatulaba. Asi abadde atuuka wali Bobi Wine n'agamba mpagira gw'oba Museveni anyiiganyiige. Asi yaziikiddwa nga omulwanyirizi w'eddembe. Kyovola ba president agambye mbadde taata wasi abakugaana kumuziika leero
nabadde ngenda kusaza omanyi ba ogiba president abafudde omanyi abantu abafudde Bobi Wine atagenda yo bantu bangi muri wano nga Bobi Wine tasobola kujja kukuziikirako nganze teyajja kuziika kitange ne ate simunenya tata wange yali simulwanyirizi wa dembe yali asupportinga Museveni hey mazima muchika kyange nze yavayo nenonda saidi y'abantu mwawulira ku wano ne maama wange nga ngamba biveemu ne mugamba wanzala wamala sigenda kubivaamu katechika katako president w'abantu ate kugenda kuziika muntu atamusupporting hawonange musupporting amba kusaidia wabula senga nze nfa natalinya yoba natagamba rest in peace sami awe wabo obuzibu kuba fena tuli mu kisinde kyekimu kitange yali ya supporting mu 7 iranga akole ekisoboka neme kogera ku bino kate kitegeza nti ayino okufa fena abanupu tweyiweyo era yali ayina zikibwa bakyala abamumanyi so saba manyingo wenchuka chuka n'olwekyo baganda bange Mama Fina babulaya ni white ne munamasa sente newe munakola chi mugenda kufa tubalabe bule nsawo kusweta bana Uganda tweta agamirembe ebisawe nguze kendere ebintu byetusubule emisoro gikendere eddagala ligende mu malwaliro engudo zirimwe ngomuntu alina obwogerero mustopingo kwata abantu abataina misango n'okubasiba omuntu wattibwa afiibwe ko government jetuwo omusolo byetwetaago tulwanirira mubere bamanyi mugwanga lyaffe mumbeera yonna newe munatunafuya tumanya amazima Bobi Wine yatulage kubo era ekitiibwa kyakirina mu nsi yaffe twetaagamire.